Bishop Albert Baharagate Akiki. Echina mmanyao yaliko Bishop Wehoi Madaisis. Narutayalinga. Kati amara kuritayalinga. Narutayalingira nakurabye awaledo Fatima. Awabera kati. Echirara Baharagate yabera ko chairman wa Uganda Red Cross. So Baharagate mumanye banga deni. Okuvale ya umuzibu okuveho ima yajja na kugamba tetwamanya ngeri gye yasaba mu kujja mu kirundu kya fuwa mu Paris ya fena kulabi naye nga yajja etumwaniza nga bishop ate nga batutegeezeza nti ye bishop ya umula kale twali basanyufu nnyo okubeera naye mu bbanga eri lyonna era tumaze naye ndoza emyaka kati bajibulira ddala ndoza myaka nga 10 oba 2 atumaze naye ebbanga lingi naye atuweereza bulungi nnyo ye muntu gw'obaako ekizibu kyonna n'omutuukirira na yangu okukuyamba atuyambide abaana baffe abadde mu masomero abaana abanaku abatalina mwasirizi kwegamba ayinengeri jajja n'atuyambamu naddala ffe abakristo abatera omutuukirira Bishop Baharagate muntu w'abantu ebbanga eritumaze nawe nakurabye teri muntu ali yawuliddeko nga ayina musango naye nakimuntu w'abantu kwegamba atero tuyamba mu bizibu byaffe bya ssente omwana bw'aba akulemeredde atero tuyambako bakateyamba ngaabo ffe tulina n'olunaku ffe tuli bamutima gwa Yezu naye tulina olunaku lwe tugenda nga sekukulu eneetera okutuuka tugenda ne tubeera naye n'atuwa obuyambi ne tugenda tulaba abalalwe butabika kwegamba nga tubuli kizibu ekiba kitulemeredde atera otuyambako atuyamba nnyo abaana baffe bafuna confirmation yabatuyamba waledo Fatima twetaaga bishop kuruva wara na wara abaana akurabya waledo Fatima tuli bamugisa tulina na bishop asurawo Sobatu yine minimo kaya bakaturike etagisa bishop abikolera ku chaachawo abantu obe uliddeko nebibogedde eranga bisonga ku muntu wabantu waffe what created day olna kolwalero simulala ye mwepisikoopi eyawumula Edward Baharagate oluvannyuma lw'okukolera ehoima ebbanga ddene ono yasalawo okujja n'awumulira wano mu kiwuunya w'olaba lwaki ebyo bina tugenda kubanga tubitegeera olina kukolwaleero ku programu omuntu w'abantu naye ate obadde okimanyi nti ono obwepisikoopi baabumutikirira wano mu Uganda era nga baabumutikira mu mwaka 1969 Paapa eyasooka okujja mu Uganda ye yamutikira ebyo nno bye tugenda okubanga tulaba mu programu yaffe omuntu w'abantu olina kukolwaleero Weston negatako ne tukiira mu kiwuunya tumusange Bishop Onsanyisa okusisinkana ttewa. Aliko Bukedde TV nga bw'otulabye bwe tuvudde yali nga togerako n'abantu kaakati tumutuukiridde. Ye, biri wadde babyogera bwogezi naye tugenda kumanya Bishop eyawumula Edward Baharagate yani olunaku lwaleero. Naye sobola kulyaza amanya. Naye namusaba akubuuzeeko mu bigambo bibiri bisatu. Bishop, mbadde nsaba obuuze ku mulabi wa Bukedde TV. Mwenna abalaba ba Bukedde TV balamusizza Katonda yebali okubakuuma. Naga bowulira nga Oluganda lumenyekamenyeka mutonyiiga nagambye nti ye mwepisikoopi eyawumula Edward Baharagate ate ng'obulamu bwe obusinga yabumala Hoima. Si bwe kiri? Mudala, bwe kiri. Kakati Bishop, tugenda tandikirawo ddala nga tutunuulira obulamu bwo mu buweereza obwa Bishop. Ali ku Bukedde TV ayinza okwewuunya lwaki tutandikidde ku bulamu buno ng'ofuukidde ddala omwepisikoopi. Bwe tugenda otutandikirako olunaku olwaleero kubanga ate ono ye alina ekyenjawulo era ye agenda kubanga kitunnyonnyola okufuna obwepisikoopi. Bishop, okufuna obwepisikoopi wali okiwuliddeko mu luvuuvuumo nti aha agenda kubanga atikirwa bagenda kumuwa obwepisikoopi wakiwulirakoko? Sikyajja bwe kityo. Kaakati omwaka gwa 1969 bakyusa Bishop Sipirani Kihangira yali Bishop w'Ehoima ne bamutwala ggulu. Kaakati ne tubeerawo nga tetulina mwepisikoopi. Obudde obwo nali Roma nga nsoma. Namaliriza mu Mayi mwaka gwa 1969. Bwe najja eno Hoima tewali mwepisikoopi. Naye waliwo Father yali akuuma ekifo ky'omwepisikoopi. Ate nga tali mwepisikoopi. So nansaba ngende mu parishe waffe e Masindi. Ndindirire omulimu gwajja kunkwasa Father oli. Kaakati bwe nali awo
nga ndindiride appointment mbaka wa papa ayali nsambia na mpita ngende mulabe nangamba tenkya njagala kukulaba wano saba satu nimugamba tekijja kuhinzika kubanga ende motoka tezira bikawala nnyo nyinzo tatuka saba satu nembulira bwana mukuru we masindi na akola ki na subizo kunde tene Kampala akale yandeta ne truka wa bakwa papa sawa nganya satu kitundu na sango mbaka wa papa ngava kukienkia omuntu bwakuita nagamba nti njagala kula bakusawa bbiri oba satu oba nya wabera wabikujira mbongo bagenda kungamba ki wabagenda kumpa kino gwo muri wa checha soko kujira mbirowozo ekyasoka kunzira mu bibozo kyale kwebuza mbaka wa papa mpitidde ki only that Saulo was an manya obwepisikoopi yabaki. So when I took her yon, na mbuza, Grandfather Albert Edward Baharagate, ni mugamba, yes, nze, mvude masindi. Ate gwe wa Peter Joe, na ngamba jangu mofisi. Ni tugenda mofisi, olunambu li ranti, papa kuruonzo kwera obwepisikoopi wa Hoima. Na linki ali father. Ti akulonze ojja kubeera mu episkopi wa Hoima ogenda kudda bigere bya episkopi abaddewo Sipriano kihangire gwe tututte eggulu kakati nangamba todda mu mangu ndekwa kudda mu mangu kwadde dakika ssatu kakati ninkirowooza ko ningamba nti papa bana banganoze okubeera bishop ndowooza ekirowoozo ekyo kivudde wa Katonda so sinza kugana no that kena lindo wozako kakati dakika satu bezagwa na mpaka papula mpandikeo kemenyemu na wandikao nzikiriza papa kyasabi kakati wahulira otya mulinga amawulira ago gakutuseeko mulinda wulira nti sijja kusobola ino sigamba nsanyuse no kubanga obwepisikoopi kintu kikulu nnyo ate nali ndowooza nyinza kubanga sasaanidde naye kubanga Katonda yatukoleramu toyinza gamba nti nja kulemererwa kubanga babawano waliwo kino na kiri naye Katonda yatukoleramu so ninzikiriza okusanyuka kizibu nnyo gamba nasanyuka nakkiriza nti ngenda kukola mulimu gwa Katonda olumu nali nzanya omupira n'abaana ba primary six primary yemasindi kakati nendaba emotoka nga eva Hoima nga bakuba engoma nga basanyufu nnyo naye netwongera okuzanya nali nkitegedde bano bamaze dde okufuna amawulire aga bishop aga Father Baharagate okubeera bishop we Hoima so nenvaayo ku kisaawe netugenda ku parishi benatuka ku parish nensanga abantu bangi nga bavudde mu town ino n'abalala ate bo bakitegeera bati ekyali ekyama mu kaseera ako no. Bango mbaka wa papa yagamba tobaako gwokola ki gwobuulira gwobuulira yes. Ate bo bali bakitegeera bati kakati katunaako bwe bakulonda okubeera mu episkopi amawulire gasookera Roma bagawereza mu Roma Vatican kakati ne basaba abaana ab'ensi yonna bababuulira nti saawa bwe ziti amawulire gokufuna obwepisikoopi Father Baharagate gajja kufuluma ate gafulumira wamu naki nage Kampala agenu so gafulumira wamu obudde bole nali nga nzanya n'abaana gali gafulumye dda ate nga bagwandiiseeko mu mpapula z'amawulire obudde obundoza twali na Uganda August so Hoima gafulumira yo masindi n'abaana mu Kampala kakati ne bagamba ndowooza tumabitegedde bulungi ne bagamba nono bishop twabiwulidde bulungi ate biri mu mpapula z'amawulire bana baali bava mu tawuni bajja ne mpapula z'amawulire nasooka okugamba balimba bulimbi oluvannyuma ne nzikiriza yesu ne bagamba yes papa yandonze okubeera bishop ate jjo mubaka wa papa yampitira ekyo ekyokukola okumbuulira nti papa anonze ate saagaana omuntu buli wabakuwa obukulu kuba okulonda okubeera omwepisikoopi oba ogenda kulembera bantu
wabeerawo okusoomoozebwa kw'olengera mu maaso wadde nga watugambyeko nti Katonda y'alina okumanya okusingawo kino nakisobola naye obulabirizi bwa Hoimanga bwe wabusanga okusoomoozebwa ki kwe walengera wa bwe ntandikira ku ki nga ntudde mu ntebe kaakati ogudde obundooza kyali kizibu nnyo okubirowoozaako mu detail no kubanga nali sinaba kufuna obwepisikoopi nabufuna nga waisoho banga deneko kubanga Paapa ebbaluwa yagihandiika 13 July natugamba tujeyo e Kampala oba Namugongo okulamaga ate luberebere Agusito tujja kuwebereza obwepisikoopi abafathers 12 twali 12 abweganaga mulimu bana so ne tufuna obwepisikoopi luberebere Agusito ate nibatutuuza mu ntebe za obwepisikoopi nze bantuuza 5 Oktoba kaakati twali nebbanga ezokulowooza kuki kubiki tugenda okukola naye omudayisizi mulimu abantu ba buli ngeri mulimu abafaatha abamu ba monsenyori mulimu ababrotha abakristo aba bulijjo ate mulimu n'abaki abantu abatali badini yo basiraamu baprotestant Seventh Day n'abala ate abona tuteekwa okukolagana nabo so oteekwa okubalowoozaako otugambye nti nno bakutikkira olubereberye mu mwezi ogw'omunaana August mu mwezi ogw'omunaana Paapa mwali 12 nga Paapa amaze okujja Paapa okutikkira omwepisikoopi tekirabikalabika gwe wakitwala otya okuba nti Paapa ye yagamba nti nkutaddeko omukono nasanyuka nnyo kubanga abepisikoopi abasinga obungi obwepisikoopi bafunira mu ngalo z'abapishops abalala naffe twafunira mu ngalo za Paapa Paul VI ate nze nali mumanyi twasinkananga e Roma yes amanyi buli lwakusatu Paapa ayogera n'abantu mu St Peter's Square ate oluusi abayita najja kubakyalira mu college gembeera twali mu college ge bayita St Peter's College nga tusomera mu Urban University wansi eri so ate ekisenge kyange kyali kitunira ddala mu ofiisi ya Paapa twalabanga ettaala ekiro osanga 8 nga ali mu kwandiika ebbaluwa n'okusoma ebintu ebitabo ebikuyamba okukola omulimu gwe so twasanyuka nnyo okufuna obwepisikoopi mu ngalo za mikono gya Paapa ate abafuna obwepisikoopi mu ngalo za Paapa banjawulo buli omu akimanyi nti yafuna Paapa yamu obwepisikoopi Paapa yamu obwepisikoopi kubanga Paapa wanjawulo we mukama waffe mu kereziya wano ku nsi awo bwe njagala okwebuuliza emikolo gino gyali gitya amajja ga Paapa ogw'19 gaali gatya kubanga kaakati buli muntu waali kati alindiridde Paapa tubuzayo ndowooza ennaku 5 zokka Paapa abeere ng'ate ali wano ewaffe naye ku olwo Paapa ow'19 Paapa Paul ng'ajja emikolo gyali gitya Uganda yali etya yali mu mbeera ennungi nnyo obudde obutwalina president Obote was the president ate Paapa yajja 31 July 31 July 1969 ffe abaali bagenda okufuna obwepisikoopi luberebere Agusito twali tusula Gaba National Seminary e Gaba nibatutwala Naguru airport airfield Naguru nibatuwa enyonyi ya bantu nga 12 nibatutwala wa Entebbe airport yene enkadde nibatutwala kubanga eno empya yali teriyo netulinda Paapa 31 Paapa yatuuka 9:00 at 3 PM ate enyonyi yakola ki yakumanya obudde yatuuka 9:00 naye nga tenaba kutuuka 9:00 yasooka okuleeta Paapa wano
we Kampala gairi wa guru kumpine Kampala bamulage Kampala nga bwafanana baso kanga tanaba kuja ku kisawo ne baso kana bamutambuza tugambinga wakyali enda kikabirino baso ka kujene Kampala ne bamulaga Kampala nga bwafanana banyuma na mamuzayo ne tukasawo mwenda afi yasanga fa of course nga tutused over namunji wo muntu tewali bali bangi nyonyo ate abali bamunida bana dini bidini zona bali bagenze na basiramu na kinga tuli awo na afuruma munyonyi banyuma na jana na tumubuza na tubuza embutu biyo bintu bya manyi nyo abazinyi dancers bali bangi nyo ngabuli omu yesu nze basanyuka nyonyo kubanga fetraso okufuna papa mu Africa yasokera wan mu Uganda atol banyuma nifunayo okubiri John Paul II atono wajja kubera okusatu papa jaina kuzomweze nga asatu mulumu enkeera babatikira obwepisikoopi yes wane ekololo kakati ate mmwe mwasula kwanda awe bugumo okusulanga wetegekerera ketegekerera twalirye na gabal national assembly gatuli mu lusirika twali tusirise yes kakati ne tugenda kololo nga wakyali odome saba ngemu kubanga twayambalira kololo ne tukola ki papa natuwa obwepisikoopi kicho jukira ku lunaku olwo ekyasinga okuweewunyisa oba okusanyisa ku lunaku olwo lwennyini oba ekiro kyalwo kyewalowoozaako kyonna ndalowooza nnyo ku bwepisikoopi ate abepisikoopi bali bangi nga baba abamu bava Kenya abalala wanaenda nkanye Zaire Zambia n'abalala ate abamu bava Roma abakandale nga bajja na papa kakati nze ebenava e Roma gabwe nkubulidde nti bali balowooza manyi ndigenda kubeera mu episkopi naye banamala okusoma nasoma amateeka g'ekereziya nengula ekanzu no kasoks izo obwepisikoopi not izo obwepisikoopi ate nepimo byange nabirekayo eri e Roma na kakati g'ebiri mu batailers bana abatunga engoye za papa na ababishops so papa yabireta yaleta engoye zokunyonyi naye bali tubawundise obulungi nti zino engoye za bishop ba Father Baharagate naki kakati tuwali alazo claiminga kunyonyi nobody claimed that so nibazizayo ezo nalingenda kwambala nibazizayo kakati kenda kola naye yazika ekanzo yomwe ya musinyore ayale hoi ifana noko katuna ya pa ya bishop yana genya gina funa mu biskop zirengo yeza jolva nyumezange zajja the following day unoko radira akati ni nitandiko kwambala engoye ezo nyine za ezani eza bishop ngeno genyambadde ne kanzi ali ku Bukedde TV tukyagenda mu maaso nga tutunulira emirimu gya webepisikoopi egye giriwa bamaze okumuwa obwepisikoopi naye nga ku mulundi guno buvudde mu mikono egya papa ow'omukaaga eyasookera ddala okujja wano mu Uganda mu 1969 tuvaawo tukyagenda ddala mu maaso ne programu omuntu w'abantu katumulamu katono ate oluvannyuma tukomewo.